Weewaawo akati ono omukyala agamba nti alina maama we bwe yafa teyamuziikako, ate ng'agambye nti mu kukula kwe maama we, mukyala gwe ogambye nti maama we yali akwagala nnyo mu bulamu bw'ensi ng'akyali mulamu, naye n'ogamba nti bwe yatuuka okulwala n'afa wali tolina busobozi, tewasobola kumuziikako, era n'ogamba nti bulijjo okimanyi bulungi nti alabika yanyiiga wakati nga amaze okufa kuba tewamuziikako, yalwala nga toliiwo, tewalina busobozi, nga bulijjo ofuna okutya nti maama wadde yafa naye alabika yanyiiga. Akati ogambye nti zaali teziri busa n'ofuna ekirooto nti nga mulaga mwali mwebase ne banno, naye ggwe bwe wazuukuka bw'oti wagenda okulaba nga maama omulaba naye nga maama musanyufu. Ogambye nti maama yambuuza nti lwaki teweebaka, n'omugamba nti maama njagala kubeera nga nkulaba. Maama n'addamu nakugamba nti weebake kuba nina bye ngenda okumaliriza. Era wagenda okulaba ndowooza maama ng'agenda naye nti wamulabira mu foomu nga musanyufu nnyo, kyokka gwali osuubira nti yanyiiga. Kati ekirooto kino tekiriimu nnyo byakunnyonnyolako, era nga bw'okirabira bwe kiri, abafu oba omuntu bw'afa agenda okufa bamaze aba mumativu mu ekyo. Omufu anyiiga singa obeera omusobezza wano wakati ng'omuntu mulwadde mu bulamu bw'omuntu, wamusobya wamunyiiza, mwafuna obutakkaanya wakati ng'akyali mulamu. Omufu anyiiga wakati bw'oba mwana we wagaana okumujjanjaba mu bugenderevu, naye n'omuntu yennyini agenda okufa aba amaze okulaba nti waliwo ensonga lwaki omwana wange taliiwo. Oluusi omwana oyinza okuba oli ku mirimu wagenda kukola bakama bo tebakukkiriza, oluusi omwana oyinza okuba oli mu ssomero lya kisulo ng'amateeka mangi, mama walwalidde n'afa ng'era akiraba agenza okufa ng'alabye nti omwana wange mbadde mwagala ate nga naye anjagala, naye alabika wabaddewo obuzibu, lwaki tali wano mu ddwaliro nga ndi mulwadde, era agenda okufa. Ekyo kyagenza okufa ng'alaba, era kye kifaananyi ky'aba nakyo wadde nga yafa, wadde nga gwafuuka muzimu. Era ogambye nti bulijjo olina okusuubira nti maama alabika yanyiiga kubanga yalwala tewamujjanjaba olw'ensonga tewaliiwo, ali tewalina busobozi, n'afa n'aziikibwa era tewaliiwo. Kale no bulijjo olowooza nti yanyiiga, yakunyiigira, naye ate mu kirooto kyo kikubuuseeko nga tolaba musanyufu, era ng'ayogera bulungi nnyo nakuga nti lwaki toyagala kwebaka, n'omuga nti saagala kwebaka lwa nsonga njagala kubeera naawe, njagala kubeera nga nkulabako. Kale nno nga mama musanyufu. Kirooto kino tekiriimu binnyonnyolwa wabula nga bw'okiwulira bwe kiri, gwali muzimu gwa nnyoko gwakweyoleka, naye tegwakweyoleka mu bubi. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Nnabuddu.